Endobeso. Kutenda mu mukaaga tonzifuna tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Sabuni wa Waistai sabuni eka nagamba woboya kuzula mukwano gwange anchali wano kumpewo kuba kusimu sindika message kusimia feto kuba neji sindika ko message noti 752 237 mwenda mukaga 3 noti 752 237 mwenda mukaga 3 twatu wemavudde kumpewo nga siriko oso sindika kusimia mwana mwenzi John Mbonipa producer wange wano ali ku noti 755 377 nyamo nana nya noti 755 377 nyamo nana nya netubanga tukazwa funaku olwo kitegede mukwano gwange kale aji kasule mutabani mugambi sawa netumukwasaganya kijja kugwe ensonga ejja kugwa tiyaliikira essaawa yonna nja kuba mukwasaganya ekintu kigwe waliwo obusibuzi obuliwo obutontono naye essaawa no weekend kujja kuba oterezezza tubenga tumukwasaganya kale kadugende kuwono kuna mnaweza kada kusaawa emu iyo konjana ko lwaleero Hello. Jibale ko sebo. Kale sebo. Ono jibale ko. Kale. Bampito mugejingo nyugwira ku BTFM. Sebo. Oyagala kuzuula ki? Nanyola ku mugalo wange. Akoza atya? Mwala ndabantanga changa. Gwani amanyago? Ewusi. Oli udawa? Ni Masaka sebo. Saidi che Masaka? Masaka mutawe nga simu nyenderi. Kali buzibu ki obuliwo? Obuzibu buli? Kale mwala yali atasoma. Nakubya kusimya mukwano gwe. Neza liko kogera naye ne tukwatagana bulungi nnyo ne tuka ne ngenda yo ne waabwe yo jabeera saidi ze waabwe mulaba nze nga tamanyi nange nga simumanyi. Yasoma kibiina ki? Yali musina ya mukaaga. Omula ya n'erinnya lye. Bande kineka kiyamala. Kalina wa kasomero kasomesaako. Kali twalwawo nga twogera kumpi omwaka nga mulamba. Nga sinnagendayo. Namana ngamba nisooka lwaki tojja nenkulaba biki bisinga ebyo. Nga ne katono mwagwe njogedde naye ebbanga lya mwaka mulamba. Lwaki sigendayo naye. Nenve Masaka nengenda iwe Lakayimunda nga simanyi nayo. Lakayimunda eyo. Neninya nengendayo. Yaba mu biwe twaki space zo kusinkana we ngamba viramu era we naviramu ku stage nandagiya nentuka ne kukola sineva neninya boda nenyedeyo mu byalo munde eyo sebo kati wagenda wakawe wagenda wa yali asabeera waabwe naka akastage ke yansinkana mu nga kyagala bewa babimanyi netulabagana kubanga yali amanyi olunyankole nga nange ndumanyi nga munyankole nange nga ndi munyankole munyankole n'olulimi ne lwongera tugatta kati olwamala osoma awo nima nenvaayo olwabagana naŋŋamba nzikiriza nange nimugamba nzikiriza kati nze neninya nenzira e Masaka nga bwansaba ku ssente oluusi bwe mba ninamu muwa naye nga kale nga sobola muwa nnyo kubanga nga sina nkwatagana nnyo y'amaanyi naye nga bw'obimanyi bwansaba omutwalo muwaayo kasanvu bwebityo kubanga saga nnyo omanyi omuntu ayinza otuuka ne yeefuula nga tosobola mwemalizaamu nnyo mpulira ate ye ng'alaga njagala nnyo kati nenyaa bannange kati n'amala n'avaayo n'afuna omulimu era kumpi ali saidi zeeno kumpi era abaana atera otuuka e Masaka kuba wano Masaka mutawuni wendo tuukawo waali kati batwalirawo 15,000 zokka eri yavaayo eri mukyale waabwe yavaayo kati alina ku ssomero gy'asomesa we yafuna omulimu kati nange mutawuni nga nkyalimu mugamba jangu ondabeko takkiriza owulira mpulira naŋŋamba naye sima biki nze nkyali ku ssomero sima batukuuma nnyo ate ogenda owulira mbu agamba nabadde ye nabugabo sima biki nemubuuza ate abantu be bakuuma ate eri wagenzeeyo otya wama n'asigala nga ntabudde omutwe ebikubuzaabuza baŋŋamba n'akajja sima biki bw'oba olinayo omutwalo gumpe ngawo nga muwa omutwalo mwate awo bwama baŋŋamba n'ankubya naŋŋamba mbadde siina mmere yakumba naye mbadde ndya ku mmere y'abaana kawunga mpaka ntami bw'oba olinayo omutwalo era gumpe era nga muwa kati kambuuze Esebo. Nga bw'omugamba ku nsonga ziri ez'ogendako ennamboole agamba ki? Awo nti wakyakalubiridde nange neebuuza ono omuntu ali ku ki?
Mumaze ebbanga ki kati? Ekyamazima ndowooza kati tuyingira na mwaka gumu kitundu. Gumu kitundu yadikombyako. Wa nokombya. Kati kambuuze. Esebo. Mwali musinkanyeko mwembi babiri ku babiri ne musitulako abantu abamu ne mwogeramuko. Osula mu botu obeera mukko. Kale okusiba mwenna olunaku lwonna oba ne mutulako mwenna. Olunaku lwe nabeerako naye. Kuba nali simanyi nga naye tamanyi. Lwe nali nyaloka ne ŋŋendayo eriwa. Wagendera akaayiro lwasembeera. Era siddangayo kuba mbabbize. Kati okuva n'olwo muli ku ssimu kwe mwogerera kwokka. Esebo. Temulaba ku maaso ku maaso. Ko lwe namulaba kuva olwo siddangamu. Nze ndowooza nti kale ng'egyali okumpi yandirinye najja. Kati buli ku ssimu kwe mwogerera. Naye bikyansobedde omukyala gunga oba mwesonyiwa ate mba mwesonyi nga sikyamukula ng'endola nga anemeddeko ate ye nga nkubira nnyo. Kati kambuuze. Esebo. Kati kutoneyo kantu konna kalala konna ng'ogyeko oyo. Tenalina era nakagoba lwoyo go ge mazima. Ate ng'ogoba ono nga kaliko kaali katya mu mbeera ziri ze Namboole. Tekali bubi naye kaali kenzi nnyo. Kali kenzi nnyo kati awakakwata n'abasajja abakyaliibo kiki? Nga ne bwaba kyaliwo ekaagala omwesibako mba ndi awo ng'ogenda ola amukubira ne weebuuza ate uno yamutegedde atya. Oluusi kazeeko waka. Kale bwe kajjako ewange oba oluusi nga ne bweba nnamba ya ssimu nga kamulabyeko ne kambuuza we bamuyitaani. Nti ye gundi. Essimu yange nga ngimuwa nga password oluusi ngiggyemu oba patana nga. Nga kajjamu ennamba ya kyaliiwo. Alinoonyaamu niŋŋa naye katono omuntu kyono banaye ng'oba oli awo oluusi waliwo akakubidde kiro mwebase ogenda olanga wuuya niŋŋa akatono. Oba waliwo lwe kaatuuka ako ko kaali kayaye kazibu kubanga olwe kaatuuka ndowooze kamalawo wange ennaku nga 2-3 kubanga we kaali kakola nga banyuka ssaawa 2 naye ng'ogenda olaba nga kakonkona ssaawa 6 mbonze nva ku mulimu osimabi ekiki ne mugala ssaawa 6 ssaawa 6 nga lwava ku mulimu imbo niŋŋa naye kati lwaki kigoba kataalo ono. Kati tukale tutya ku muntu ono? Bw'aba saandiiko naye mwesonyiwe nga bwe neesonyiwa ono. Asomesa wa? Kabonera naye simanyi ssomero kinali mubuuza. Asomesa primary secondary? Somesa primary. Amanya ge yaani? Anet. Tova kubeerako. Wanje. Aneti? Wanje. Gyebaliko mukwano. Ndi nono. Kakati? Nze bampita Paulo. Ni wane mu Kampala. Twafunye wane erinnya lyo. Waliwo yali tuweereza wano. Tugagatta mu mannya gaabo abantu twakulikwitinga masomero gaffe. Batugambye oli musomesa. Olwa primary secondary. Mbadde kale wano ndi mu primary. P4, P5, P3, P1. Right now nyinza okuba nga nsomesa P1. Olina certificate yonna? I don't have any. Okay. Nja kugamba nti nakiyingidde mukwano nabadde graduate ow'omwaka ogw'ekkumi. Okay. Ne wano nefunawo just nga bw'omanyi nti kati omuntu agira yeeyiyayiyaako. Akasente okutuuka bwe kafuna n'oweeyongerayo. Bw'emma kugambye nti ojje e Kampala osobola. Kati. Ase kati. Tuli mu kusunsula. Sobola. Ate Masaka mu tawuni. Masaka tewosobolera ddala. Masaka atobolera ddala nnyo. Kale ojja kusonyiwa okubuuza ebibuuzo ebimu. Kubanga njageza okujjuza foomu yo wano. Yes, sir. Amanya go matufu gwani? Mwaka ki mwozaalibwa? 2. Okay. Kyengenda okubuuza kati? Right now oli mufumbo, olina boyfriend, oli bibyo? Oba oli waka wammwe? Kali kijja kulimba. In the case of anything, ndinya kinyinza okubuuza wano. Mpaliko oli mulyoka? Erya boyfriend wo, just limu lyokka tompa bangi. Ng'okuva ku nasale okoma ku kibiina ki okusomesa? Okuva ku nasale? Kati kubuna obudde, nga bw'omanya embeera y'eggulu, kati nze bwe natuuka ku mulimu n'ensanga ng'ate banonya basomesa bwe batyo kitegeera. Naye nga si ye best gundi yange alternative. Okay. Si ye best option. Obeera ne boyfriend wo oba obeera ne maama wo? Imbeera ne famire yange tetunnatongoza gamba nti oba twatongoze. Erinnya liri lyokka? Lyokka limu lyokka tompa majanja mangi. Erinnya limu? Lyokka lyoba ompaako nzijuze wano. Erinnya erimu bamuyita James. James ali Masaka ye? Kale mukwano yenze neyanzege mukwano. Kale sebo. Kale.
Allo? Yo. Gwe James. Yenda sew. James yani. Simumanyi. Kati ekyo kikulese wachali wange. Omande yede wengwa. Otegede wogwa kati. Biterevu. James yakulyawo dda. Babiwulira. Babiwulira. Kadoga kuzaako ki? Wekyokuzaako. Omanyi? Ntikale omutera wadde omubuusabuusa tekiba kikanyi nnyo. Naye nga neeyanziza. Kati embuuza. Embeera neebaddewo. Ofunyemu kyakuyiga ki? Si kwesiga buli gw'olabye. Kadoga yakudde kantu kali akakadde oba? Oli sobola. Oneewo omulala kati tumukubye naye. Sirina. Tolina? Lwaki naawe? Naye oba olisigale ngolemya kana akantu kayinza okumala ne kakkiriza. Ebbanga liba limala kati. Kale beera bulungi. Kale taata. Kale sebo. Nze nnyo sebo. Kale. Kale, 28 zakata kusala omenye okumacha kana ko olwaleero oli ku Beat FM ekintu ky'omuziki esinga program sambagala mugejingo nyugunywa tuli mukadi kafa kukuzula banafa ba White Star sabuni yekawa igwaita White Star gweno kosa mukwano gwange ime deka okuvumanga abantu abakulu owulidde nyamu mbukati atono madamu ye champion wa bakatala gwe ime oba jove ku program yange obe ngo wina ya byowuliriza deka okuvuma ngapa